olw'abakulembeze ba Buganda lukomekerezeddwa wano mu Butikkiro. Olukiiko luno lwagendereddwamu okutunulira ebyo ebituukiddwako mu myaka etaano egiyise ate n'okwongera okulaba bwe batema empende emyaka etaano egijja. Katikkiro wa Buganda Katikkiro Mayiga yagaddewo tabamiruko ono akulungudde ennaku ebbiri n'ategeeza nti Obuganda buteekwa okukyusa endaba y'ebintu nga butegeera ensi bw'etambula naddala mu kyasa kino ekijjudde ebizibu enjolo naddala nga bejjamu okwenyooma. Ekimu kye tusaana okusookerako nga tukyusa endaba y'ebintu kwe kwejjamu endowooza egamba nti tujja kufuna abatuwa oba abatuyamba. Tuyina n'okwejjamu endowooza ey'enyooma nti tuli batono nnyo ebyo tetubisobola. Omuntu yenna waali ku bubwe alina okwerwanako. Buli omu ku lulwe ateekwa okwerwanako. Eggombolola erina okwerwanako. Essaza lirina okwerwanako. Katikkiro agambye nti ekitiibwa kya Buganda kirina okulabikira mu bantu ba Buganda bonna nga beenyigira nnyo mu mirimu egyo egibakulaakulanya. Omulimu gwaffe kwe kuyamba abantu Ssaabasajja Kabaka be yatukwasa okukyusa endaba y'ebintu. Ogwo mulimu gwaffe. Buli emu yeerwaneko. Buli aweereddwa obuvunaanyizibwa nga mmwe abali wano yeerwaneko. Bw'oba ng'otuula ku kitongole gwe ssentebe waakyo ate olinda bassentebe ab'ebitongole ebirala bajje bakutambuliza ekitongole ekyo. Mu bimu ku bisiddwako essira mu tabamiruko ono addako kwe kuli ebyobulamu, okussa essira ku lulimi Oluganda n'okulutumbula, ennono, ebyobuwangwa ssaako ebyenjigiriza, emirimu egivaamu ensimbi mpozi ne tekinologiya. Tugenda kutereeza byonna bye tufunye wano ebirungi ennyo amatoobuta. Tufune ebbago eryokusatu version 3 kuba twadde ne version 2 eyava mu cabinet. Tufune ebbago eryokusatu bwe tunaalifuna tuliwe cabinet ekakase oba eyongere okulongoosaamu. Tufune ebbago eryokuna lye tugenda otwala mu lukiiko commission. Lukiiko commission ejja tusobozesa olwo ng'emaze okuyitamu okufuna ebbago erisembayo lye tunaayanjula mu lukiiko lwa Buganda. Olukiiko lwa Buganda lusobole okutongoza enteekateeka eno namutayiika. Enteekateeka eno ey'emyaka etaano eddako etandika okusibwa mu nkola mu mwezi ogw'omusanvu ogw'omwaka 2023.